Abooluganda, Mukama yeebazibwe, kansubire mwena muli bulungi. Amannya mpitibwa Bulamu Vicky Nabukeera. Njagala okubaako akagambo ke njogerako naawe nti ebiseera ebisinga tugenda mu ssaala okusaba Mukama Katonda nga tubaako essaala ze tukola, naye ng'essaala ze tukola tetukiri oba tetukisaanako wadde. Lwaki? Kubanga eyo kye tumusaba tuba tetukikoleredde oba tuba tetukikola, ng'ate amannya ge tusabiramu nga baakikolerera. Kikyentegeeza titugenda ebiseera ebisinga mu ssaala ne tugamba Mukama Katonda nti, Mukama, nkusaba ompa omukisa nga gwe wawa Ibulayimu. Mukama Katonda, nkusaba ompa amagezi nga ge wawa Solomoni. Mukama Katonda, nkusaba, Mukama Taata, ompanguze ng'ewanguza Yusufu n'ebirala. Mukama, nkusaba ompa okuganja nga kwewawa Ethedha. Omanyi Ethedha bye yali akola before? Omanyi Ibulayimu bye yali akola before? Omanyi Dawudi bye yali akola before? Ekigambo tukiwulirako omutwe mutono ne tukisoma, oba olumu tuba nga tukisomye naye ne tutakikola. Katonda yeetaaga bakozi ba kigambo abakiyimiramu ne bakitambula. Katonda akolera mu kigambo kye, takolera wabweru wa kigambo. W'ogamba, Mukama, nsaba ompa omukisa Ibulayimu gwe wamuwa, soma Ibulayimu omanye Ibulayimu yali akola biki. Katonda agenda omuwa omukisa yasinziira ku kyomuwa omukisa, oba okitegeera? Ibulayimu ayinako be yakola, Dawudi ayinako be yakola. Kati naawe nsaba obeere Dawudi wa leero, okole Dawudi ebyo bye yali akola. Dawudi, ogenda kukola otya Dawudi bye yali akola? Nga owuliriza Katonda kyakugamba. Ekigambo kya Katonda ogenda kukisoma ng'okola kye kikugamba. Awo Katonda ajja kuwulira essaala. Mukama yeebazibwe. Ethedha teyali mukyala yeegabanjula ku buli muntu yenna, teyali mukyala kibaafu, teyali mukyala nti mu inbox ye mu ssimu, kale kangambe nti alinamu abaami babiri, abaami basatu, nti gwasanga gwa buli omu ng'amulimba. Yali yeekuumye, yali ateekedda twekeddwa. Naawe weeteeteketeeke ekigenda okufuula esezi owaleero. Weeteeketeeke, weeyise bulungi. Akaseera ke kanaatuukako Mukama okubaako abaana be baayisaawo, ogenda kubeera omu ku abo, kubanga gwe weteekateeka. Ne Dawudi yali yeeteekateeka. Akaseera ke kaatuuka ak'okuyisaawo abagenda okuba nga bakola emirimu gya Katonda, yali mu abo.